akali n'obulago kayita ku njego yego oba kayita kulukiribi kulukiribi bw'omusensero olw'enjegula ate guno otunuze lunkanze munange ekikwanguyira nawe okyanguyira ekikajjo kirya kibisi eno ye hashtag fa baganda 92 munange fe twaleka bubeefuka ne twejjawo obuki obwogerwako obutegedde twaleka bubeefuka obuki obubeera bubunda oba obubuto kino kitegeeza kulwana twaleka bubeefuka fe ne twejjawo munnabusiro nange kanejjewo buterevu ne mpete ekyengo.